Wewa umukwanu gwango murungi wenna achakiriza okubanti otambula no rutimbe olwa Kals TV mukwanu webalire ddala akati bwebanga weekend ekyatambudde bulungi wesuneko bwatyo mukama Katonda mukwanu gwange bwabikola tuolekedde eddwaniro atokutunuulira ensonga bwe zifaanana nesi eddwaniro eriri mu Bulaya mu Ukraine no atuolekera kitundu kya bunkenke ekimanyiddwa ng'ekyabaswahaba otuolekedde Persian Gulf tumala okulaba abasajja baggwanga lya America bayunguliddde Iran wamu ne Russia America yo bwetu bwetugambye egambye America ebyokutuula netulataka etubitadde ku bbali omuntu eyakamera magego atandike nayo kubanga seba tulabulalabula atuke n'okubanga atulabisalabisa nti abamerika tubesobolira no ekimala kimala oyo musajja mu Amerika abwati yavuddemu omwasi kyavudde akwata n'ennyonyi F-16 enesabbalaza aba Ukraine omanyi Ukraine ejeetaaga nnyo naye abasajja bakyemiima ezaazikutte F-16 omusajja agambye kazolekere ekitundu ekyabu warabu zisooke zigende mu Strait of Hormuz Iran eno tulaba eyitiridde nnyo Amerika egambye Iran eyitiridde nnyo kati twagala tugezeeko kubanga tugisembereza F-16 tulabe ddala oba abasajja bano banaasigala bagezaako kubanga batondawo embeera efaanana okubanga bwetyo nno tukyankalanya kirwaki kize bwe kityo abasajja batugambye abamerika kino tukikola amid Iran shipping tensions Iran batugambe badde wamba agamerira ekyo naawe badde okiraba era nga namuli kuwanga basajja buwambe meri baziwamba nkugambi kasitaba jekengera nti ene tambuza mafuta mabbe ene likee byamaguzi nenga basomodde bisomole bano bakukusa magendo ebyo omuyayi yakugamba tetugenda jikiriza kuyitawo akati omumerika yate kuludde olulwe nagamba nedda nenga jukira kisinga okubanga kinyiza Amerika gojja tuko okubanga obuza Amerika kikingate kamwa amanyi manju gochi manyi nti sabiti biliye mabega waliwe meri banairani jibawa Nenge mali yaliko yali ya Amerika gwokimanyi nti omumerika bwabeera mu matwale gonna gamba ngeno mbaswahaba buli kadde aba akanula maaso kakyakaliwo kakyakaliibwa buli wabeera aba abuuza kakyakaliibwa nga waakalaba mu Siriya akaliibwa n'akatwala kati ne mu bitundu bino sebo omugagga akulaga nti bw'alaba akaliibwa yes ng'akatikka kuli meeri naye Amerika tegenda kubanga ekuusa meeri zaayo zine zitambuza ebyamaguzi nga bataddeko n'ebbendera nti ya mumerika anti esejja kutuuka okubanga yeebuuza nti ata kati Muzei Biden ate biki byava okusuubula toyina kyolaba nti Amerika ina kyesobudde okuva mu Bawarabu nti ate kiki kati ekozesa bbendere ez'amawanga amalala gwe n'otunuulira limeeri for example nga liriko bbendere ya ggwanga lya Buyonaani Greece n'ogamba nti ndoozoke mali ya Greece bwe batera okuyisa wanene mali kumbe mu Amerika ina byakukusa kati ono munnairani bw'avaayo nga yeekengedde n'agamba yemmeeri ina byekukusa gotobirabo wano mukwano gwange ne Kampala Uganda ole ng'eyina emmaali gyetwala kakati bana ba poliisi mukwano gwange ab'okungudo ne bagikwata nini kati bagenda okulaba nga mbaawo nga batandika zini mbaawo poliisi eno business yawerebwa dda kati ogenda okulaba nga driver akuba akasimu agamba nti anti gamba n'ogu gamba n'ogu wayogera ko nono kakati gamba n'ogu ngafuka gamba n'ogu wano kati gwotegerera nti soko likibintu bya munene tubadde genda tatuletera bizibu kati ekyo kyenkugamba wano nti omumerika agamba ajja kufiirawo kaletezi F-16 asobole okubaga kwegamba yeetaasa ebintu ebyo byagamba n'ogo kagamba kati bana bali ku meeri olwo bagambe batya Iran nti bana mutusonyiwe emmaali ya Amerika emmaali ya mumerika kati Amerika agambye kaleete mukwano gwange ennyonyi zino ziyambeko okutangira eggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange erya Iran njagala nkutegeeza okusigira ku mbeera nga bw'efaanana olunaku olwaleero abasajja ab'eggwanga lya Amerika bano batunnyonnyodde nti basazeewo okubanga lwakiri bakozesa munnange obaoliawo taxpayers money nga bagamba bino tubikooye era nga twetaaga okubaako kati ekikolebwa okulaba nga ensonga ssemasonga zonna ezinza okubanga zizoganya embeera twetaaga kati kubanga tuzimala obaoliawo
kati na basajja bano kubanga nafe tubalaga omutima baani abasajja abamanyiddwa nga mukwano gwange aba Iran yensonga lwaki nkugambye nti kati balese ennyonyi zino zibayambeko okukola omulimu ogwo batugambye they are deploying additional fighter jets around strategic Strait of Hormuz ekifo ekyo ajjukira nti oludda lwaki olumu lwa Iran oludda olulala kwegamba teluliko bwannannyini kati nga basajja bagamba kino kigoberedde Iran eno okwongera okubanga ezoganya nnyo emmeri eziyita mu kitundu ekyo n'eziwamba wamba awatali nsonga yo Iran egamba ensonga weri namwe mugimanyi mukukusa mali kakati Amerika yagambye nedda nedda ekimala kimala katukikole abasajja abo kubanga lwaki Amerika ine nyunje baita E10 ezo ataka aircraft zabadde basinga okubanga bakusa matwala ago naye nga bagamba obuli awo Iran ezizalawa kali kwe kusani bagamba katulete F-16 mukaga zijja kusobola kubanga zitwalaganya abasajja abeggwanga lya Iran tubamalemu akamba ya yako akokwagala kubanga bawamba n'okubanga batutwalako obuli awo ebyaffe tetugenda kuddamu kubanga tubakiriza abakungu mu defense ministry y'eggwanga irya America basobodde okubanga bo batono batunyonyola abagambye nti F-16s will give air cover to the ships moving through the waterway and increase US military visibility in the area as a deterrent to Iran owulira omusajja mu America ogambye kisawe kimutta alete nyonyize nga bwabawe emmeri eziyitawo ng'ennyonyi zino aziyambako okukuuma emmeri ezo akwegamba teweebuuza kise kya America ekijjawa meri ya gwanga lya Greece, meri ya gwanga lya Take, meri ya gwanga gundi mbo mu America atuwe security ekisaki jaludda wa teri alumirirwa nga taina kigendo bana basajja bayayi chokola nti mu America kati ansesa na busesa basajja bayayi kubanga bageze akozesa obukodyo bwonna bufa kugambira America afali n'abagagga be Kampala wano abagagga be Kampala wano siya tebalete teka na yenga ina kyayisawo bali leta na yenga ina bubezi kyayisawo wo musajja wo wa ne Kampala wano ugenda okulaba ngo musajja agala kutwala diru ya mwanyi nenda akugamba mfira wo ne parliament egenda kubage ne msapi nati ateke do kubanga ye investor agenda okugire mwanyi eno nenga tayinza kugamba nti ani ali emabega wa pineti waruwo muzimu oguli emabega wa pineti ono pineti tulaba justice ikirize ekiri wane kikulembedde nenga waruwo ali emabega wa pineti ebyo tubivemu basebo ne banyabo tuli ku America nti yo mu America akulaga arumirirwa nnyo agamba wanga gayisawe mali yago kati n'olwekyo kalete F-16 air cover eri emmeri ezo eziyitawo era kituyambe n'okwongera okulondoola ennyo kubanga eno ennyonya bw'eneekuumirwanga mu bbanga mu kifo ekyo ejja kubanga eraba pulaani z'omusajja owa Iran zonna azaabagezaako okubanga bw'atyo mukwano gwange akola kaakati abasajja bamalidde ne bagamba kakibere bwe kityo emirembe n'emirembe amiina Amerika tekomye ku ekyo egamba wakati mu kwagala okubanga ekendeeza ku kujogebwajogebwa egenda natunula ekitundu eky'eggwanga lya Syria kubanga abasajja abarasha nabo bataamidde obunyonyi bwa Amerika era Amerika sabiiti eno yonna ebiwummuza n'egamba owaaye agagasajja gajja kube nyonyi zaffe luli babadde basindika buddoni kyokka ng'omurasha yabagamba dda gabna matwale nogo zone tuline Syria twegeza mu bbanga temuleta buddoni bwammwe era government amaje ga Russia ne gagezaako okuba nti gatwalaganya buddoni bw'omusajja mu America kati America egambye tuyina naffe kati enteekateeka we are considering a number of military options to address increasing Russian aggression in the skies over Syria tuyina naffe enteekateeka gye tuleeta egenda okutuyambako okwanganga okusoomoozebwa omusajja omurussia kwatutaddeko mu bwengula bw'eggwanga lya Syria bano bababuuza nti enteekateeka efaanana etya bagambye katu Jessica zinenga bagambye nti tetugenda kukiriza gwanga lya Russia kutulemesa Syria femu Syria tuliyo just we are flying in the western part of Syria as part of operations against Islamic State in Iraq and the Levante tuli mu bwengula bwa Syria kulwanyisa batujwabo naye bannange enseno America kanchiddem akikiriza kikiriza atakikiriza kigane America yasinzira mu gwanga lya Jordan mambuka ga Jordan netendeka abasajja aba wa Islamic State olonge kitegedde bana bakambwe abali batunzewo simanya Free Syrian Army okulwanyisa Assad bali balemereddwa America netondawo ekibinja ky'abatujjo nga bayina okuzuganya order from Iraq to Syria kati ne basindika mugende
Mwabali kwa Steve Vika ansabe obudo rumbu mbuna na yewaluo lutambiru tuwa kuranga Kals production ya Lubaraga. Baku ataba ya yaba ba Islamic State, wallahi ebirevunga bambala byambale ne bayingire gwanga lya Syria ne batandika okutta abantu nga basala kensingo nga basala kuba nti Allahu Akbar naye nabalaga ebireve ebyengeri gye babiteekako engeri gye babyambala wallahi ngo musajja boogera luwarabu naye nga naba musiba siramu Allahu Akbar ne boogera empala bwawo okitegedde bulungi naye nga bakulaga nti wallahi tulwanirira nsi yaffe naye nga basajja bazungu abawedde emirimu nga bambala ebirevu n'ogamba ya alhamdulillahi yalla era nalaba abasiraamu be Uganda batijjanga nnyo alhamdulillahi Mujahidin, Mungu tasaba mujahidina wafe. Nengamba, nabo kuferebo kuli wano. Bebaita ba mujahidini wasabida. Ngabali wasajja bayaye. Kakati Amerika ya kugamba, ntifeje tulikuruanyisa bani, beya creating kuragaberimu kuruanyisa. Echo chenina kugambi ntie creating our situation ziji yamba Amerika. Okubane presence mchifocho na tujia kutandikira umusoke mubifumintirize kebio.